Urabusangira munarani kwa kutawani. Yo ane no kubesimu yange. Kala tuba bukali. No facing about. Any body man. Dala. Nisibi nyomu ntuwa kanga kanga. Kuba zetaba mu bintu bingi. Kuba baba ja kunjogera. Nade njoga ko mu kizibo kunzi za ko mukono mu yogo go go bi. Tubera ne jita na kaukeno, mbere no mukaba zange gwe nuraba yo tagali. Bura ita ujambo sewo ndi jambo. Te wali kuzibo. Umsaje andesa ngombe, kuba wajja wa. Ekitundu chabo. Ngai mbwaje no tedichi. I'm going to go to the government. To serve in time. Nae, time ino tukango unoba mchupa. Muta feeling anti umuliaza ama anyiza. Kubanga hivya kukuna. Kubanga services zi mtu wako in time. Yes. Eda batubanyo wango mwengile kusanyo katibanyo kwa ninako. Uba stress manenji marile kwa uwa. Mwela bila bizi. Mwela bila bizi umma. Gambe nzi, pasika batu fuze ubi ni kabenja itecha aoma. No ulile naku kumutima noga wabanaji. Wabanzi leo katakui. Manyaba tuwa bere bari bari abo, tebatila nyukula basaja anunga baku dara. Aizo msaja agendo kono ne nyanya. Nakui sako patulo. Naduka na mga mbutungu la nito bulese, nadida yo patulo. Mbamu kama mbado genzo mwana nasa sema patulo na yukuma. Nebe ila kukubo kwa milondi munana. Nenga sibi zibu vyansi, chukwe mwuruka yansi. Mbamu kama famu kubo. Mbamu wa ite huo. Ani nze, mbija kumpo lila kono umu. Mbamu yugi yabo mbayo, mbali kubu wangu. Mbayo. Nse mbayo. Mbori mbamu yugi mbamu kubile ngombe. Nse. Obu kombe buli obuka. Kwi kwi kwi. Nse. Ewa waliwa kasirika na kampuni ya nilaka bajangu wanonu wanu. Teke lechi munu. Tino busungu wa pemete mtukole lako malala. Mugule chopa. Mugule chopa. Ule de muka zente zisigara. Mugule chopa. Mwite wa guru. Singa mwina nge jeba soo. Awasaya singa mwina nge jeba soo kuhite. Ngati tuba alaba. Kwa ba gayo buluwa balabo jukile vizi bubi. Man. Kukile uli ambo. Deputara. Disipuka kare gubono akula chi. Yeah. Baga bano buyinza ne bugwawo ne batonda we bifo ne bagabo bulala ne bagu ne bugwawo ne batonde chifo. Oja uli na kulembera okulya wano baga minister of food. Kubanga ba ebitiba babi mazeo baza da bana buli kazibanji. Ebitiba biweddewo. Bunawe basubiza ebitiba banawe bali bakontrola bukonto ye. Omusa zemanyi banyi ngolo omusa ngasimu mativu. Na simu matibu. Ngari muna abu na ye. Baina ye vayo kerevika muna atabiteki. Katu muna abu ya mamu kone labatio. Orobwe. Oro nze kabaka saha. Ila nze katunanyi amba denzimbe na kaukandu wao mbala bukuja wa ziseye kampala wa. Hii. Chindo bali enjibali. Inu batule kayo ni wanakuba nafe. Batula mbla wakula upe mfufu manu ya bata abi. Niba kujulile mmere nga tekuwomera niba kwa chai nga takuwomera ngono woze kintu kimune lwaki batufuga bati zina wadwa nujo kujua ngina jela ngamba kuleke choga ama toke bagatu mshitige kanu gamba mwana bagatu te bagatu tamato kumi na ubutimba wako na ingenzi
Hali umusajja omunaku bwatyo. Mumusuubira mu bwagazi kiddala. Ebyennyanja si mumubizaala. Si mumubizaala. Okitegeera? Ebinoonya mwefuula nti environment, tiri environment yamu ebyennyanja si mumubizaala. Mubiveeko tubirye tubimalewo. Babituveeko tulye ebyennyanja ebyo tubimale mu nnyanja eyo, tugiwugiremu. Naye tokkirizibwa kujja be batufuga n'ebyennyanja babifuga. Mbu ate okwata ku kyennyanja okutte ku mwana waabwe. Buli muntu akasenka alyanga akasembayo. Ali ku lasti. Sente zonna abantu balya lasti. Kasima kakwatirayo n'abakayo akalala. Obaekyawo abajjako ki? Gavumenti. Kati oba balowooza ffe ekyawo tuyinza kukola ki? Balega balowooza tewali. Kubadyo abantu abasinga babaguzeeguze. Ne bebaguze baziza ne bazimalawo. Nze nina kikuna kyange kye ndaba nga kyawungawunga. Baabagula ne bamala. Kabiye kwatiremu bambi. Gwe n'omulundi mugera tuwulira boyi. Omanyi ngenda nembeera ku TikTok yange kuno. Ngamba kanjogera ebintu byange wano oluusi wenna agenda ku channel bajja bisatu. Naye ozanga omwana nga fala najja ku mukutu gwo. Na commenting ebintu byeki eby'ekisiru. Mukwanga lyattu erya Uganda. Abantu ba wansi bulijjo balowooza nti be basinga okuyigirizibwa. Ng'oli bw'alaba omuyimbi alowooza nti abo bali wadde waddeko era bali bulungi tusingako. Oyo gw'owulira ayogera ebigambo ebyo ye muyimbi King Saha. King Saha yagamba nti yagaana okutuula ne gavumenti okubaako kye bateesa. Kubanga gavumenti tugironda kukolera bantu. Bwe tuba tugironda kukolera bantu olwaleero n'ebeera ng'ekulaga nti ate tuyina gisuusuuta busuusuusi ku ebyo byetakoze byetagenda kukkiriziganya n'ekyo. Abayimbi bangi babaguze ne babawa obusente. Agamba nti byetagenda kugulibwa kubanga ne bwe baaguladde sente baazirya dda ne zibaggwako. Bwe baba baakugula n'olya sente zo olwaleero tokyalina ky'oyinza kwogera ku gavumenti wadde ekikyamu kitya wadde obiraba nayo oyina kuguma masajja n'okkiriza nti baakwokyayo. King Saha agamba era ayina kukkirizibwa kumwokyayo. Kubanga ebikyamu bigenda mu ggwanga abiraba. Kyavudde asalawo n'agamba nti ye yeegasse ku kibiina ekizze okulwanirira eddembe lya bannayuganda ekya National Unity Platform. Agamba nti yajja kubeera n'ekyagulo nnyo Robert Sentam kubanga gw'alabamu ebirooto eby'okukyusa eggwanga lyattu erya Uganda. Naye ebyokugenda nti bamugulirira olw'okuba muyimbi wa linnya aleme okwogera ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Agamba nti eyo ensobi tagenda kugikola kubanga si yekka yanyigirizibwa. Ye ne bw'anaalya abantu ba wansi balina kusigala bakaaba ate nga nabo bannayuganda banne. Nze nina kikuna kyange kye ndaba nga kyawungawunga. Baabagula ne bamala. Kabiye kwatiremu bambi. Gwe n'omulundi mugera tuwulira boyi. Omanyi ngenda nembeera ku TikTok yange kuno. Ngamba kanjogera ebintu byange wano oluusi wenna agenda ku channel bajja bisatu. Naye ozanga omwana nga fala najja ku mukutu gwo. Na commenting ebintu byeki eby'ekisiru. Musuubireyo ebintu bingi nnyo nnyo kasita mulaba effujjo lingi. Tetwagala tukolako effujjo this time tuweewa ekitiibwa.
kutula wa imi. Gamendi, yaga basi loza kusiteji. Kusiteji? Choka. Siya. Choka kula baka tunis, yore de basi loza msolo 50%. Hey, already wasasude. Tele kaka untabilite yezo. Na ye kulaga, mtina kusiteji njaga la wisi. Tuwa linze tujia.